okuvira ddala mwaka gwa 2017 bucha His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ayingira mu nsonga z'obukulembeze obazo enzo okuyita ebyobufuzi mu ggwanga lya tulino Uganda. Ono yali musajja mu nabitone ng'azannya emizannyo nga y'omu ku bayimbi abasinga ettutumu mu ggwanga lya tulino Uganda saako n'ebweru waalyo. Bannabitone banne bangi be yakwataka akaseera ako nga n'abamu yatandika nabo era nga beesuubiza ebirungi ku nsi kuno. Wabula bukyayingira ebyobufuzi bannabitone bangi abaali mikwano gye ebitone byabwe be bayinza okukozesa okuyimba okunnula eggwanga lino baasalawo ne babitunda eri Nnakyemalira Yoweri Kaguta Museveni olw'omuluvube gw'ensimbi. Era nga bangi ku bo baweebwa mission ey'okulwanyisa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Wabula nga ne gye buli kati bakyamulemeddwa. Kyokka nga bannabitone bonna tebaatunda myoyo gyabwe. Abamu ku bo bakyakozesa ebitone byabwe okulaba nga bayimba ennyimba ez'enkyukakyuka okulaba ng'eggwanga lyabwe lino Uganda lifuna enkyukakyuka ey'omugundu ey'eddembe. Bino byonna obedda mbyogera nga nina gye nkwolekeza eri ekibiina kya bannakatemba ekimanyikibwa nga Eminate Production. Ekibiina kya bannakatemba kino mulimu ne mukozi munnaffe wano ku Ghetto TV amanyikiddwa nga Jonan Atswinguze, ono nga naye muzannyi mu kibiina kino ekya bannakatemba. Era nga bano gye buvuddeko bawandiise omuzannyo gwe bazannye ku National Theatre ogwasukiridde okunyuma ng'abantu bangi bagwetabyemu, wabula nga buli omu obedde avaayo atenda baana bano okwewaayo ng'amira ensanafu n'okwagala eggwanga lyabwe. Ebimu ebiri ku muzannyo guno gwe bawandiise gulaga bulungi ba mafia abali mu malwaliro g'eggwanga lya tulino Uganda nga bano babakozesa okubba organs oba byoyinza okuyita ebitundu by'omuntu omuli ensigo, omutima, ebibumba n'ebintu ebirala. Bamafia bano ebiseera ebisinga bayambibwako abakozi ba gavumenti oba boyinza okuyita abasirikale. Jonan Atswinguze mu muzannyo guno yazannye ng'omusirikale akolagana ne bamafia bano okukirininga oba kyoyinza okuyita okuggyawo data waabwe okubuza obujulizi obwo buba bubateekeddwako nga bubalumikanga bwe babba ebitundu by'abantu eby'omunda ne bitundibwa ebweru w'eggwanga. Yes. Kulaba ovawa ani tata wasomera kwa ani mukwano go okwanani eko nokwanga mutigi tuso kulaba ko muri fwe tulitira kiringere mwa bazu aba bika batengera bana aba manyi mu mu in this business I'm risking my job aba ntu wanda one one mas maybe I'm gonna I okay don't fwe nini solo pakende zane echikuru ucho manya ti how many I just want to degree. Which
Omuzanyo guno gwa sombo dena munju wa muntu okuvebule nebweya. Mwe mwabadde ne General Secretary w'ekibiina kinuupu. Kanso David Lewis Lubongoya. Omubaka omukyalo wa Kampala District, Shamimu Malende. Governor obagwenzo okuyita meya w'eggombolola ye Makindye alinganda mu Lyanyama saako ne Kansala Alice Nannungi okuva mu Masaka wabula nga ye akulira ebyemizannyo saako n'ebitone mu kibiina ki National Platform omuyimbi Nubian Lee yeebazizza nnyo bannabitone bonna abakozesa amaloboozi gaabwe okulaba nga batuusa ensonga eziruma bannayuganda saako n'okuyimba ennyimba eziyamba bannayuganda okwenunula era bw'atyo n'abasaba okugenda maaso n'okulaba nga bakozesa ebitone byabwe okwenyigira mu kununula eggwanga lyattu lyabwe lino Uganda. People power, our power, nawe mukimanyi nti no art ebeera reflection ebandabirwamu gye tulabiramu biki ebigenda maaso mu ggwanga. Njagala nnyo okwebaza ttiimu eno ettegeso luno omuzannyo ate ne baguteekawo olw'omuzannyo ogw'amaanyi ogulina obubaka obw'amaanyi obulaga embeera y'eggwanga. Kino kye tulabye wano ye Uganda gye tulimu kati. Tubasiima nnyo nnyo nnyo, muli bazannyi ba kabi nnyo mu kubeera nga tuli entertained mu kuseka na mu buli kimu. Mulimu eky'okuyiga ekibadde eky'amaanyi nnyo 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 nga balagira ddala ensonga ezigenda mu maaso mu ggwanga ate ne boogera ne ku nsonga z'ebitaano. Ebitaano ebyo tebikoma just ku bitaano naye ze ssente gwe omuwi w'omusolo z'owaayo n'otafuna ddagala mu ddwaliro n'otambulira ku nguudo embi ne bakwata bakifeesi ebyo gy'otambulira buli kimu kyetoleera awo ku corruption ne misappropriation ya funds za Uganda oba sente z'omuwi w'omusolo. Bannange nziramu kubasiima mwebale nnyo nnyo Jona ne ttiimu mwebale nnyo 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 muli bankabi nnyo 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 tusiima mulaze amaanyi ga art art dovozi nti ba artist tubirabe bigenda maaso abandi badde boogerera eggwanga lino basalawo okutunda emyoyo gyabwe babeere nga bakolera na kigwanyize kubanga bawaayo akasente ne basirika naye njagala mukimanyi nti no amaanyi agabawanirira ne babeera ewaggulu ne babalaba gava mu mmwe era akasambujja w'amaanyi ago bwaba tebakyalina kye bagamba ggwanga ate era ne Museveni abatakyalina kyabaagaza kubanga abeera abaggyeeko amaanyi fe abantu fe maanyi gaba abantu ye fe people power era fe abawanirira abo ba artist. Njagala kufuna obwo obubaka tukimanye nti n'ebigenda mu maaso tubiraba abandi badde boogera ebyo ebiruma bannansi mmwe be muwagira ebyo bigenda mu maaso mbadde mbasaba eno ttiimu eno bannange tugiwagire kubanga baakabi nnyo baakabi nnyo bazannya omuzannyo gwabwe nze sejjusa n'akamu kubeera wano leero kubanga olunaku lwange mulunkoledde era n'omwaka gwange gutandise leero. Buli waakabinyo bannange temukowa mwogere ogenda mu maaso bannayuganda ebyo bye mwogera bye mulaga wano ku stage liri eddoboozi lya bannayuganda era bannayuganda baagala nnyo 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 okulaba nga bino bigenda mu maaso. Emirundi mingi twabeerangawo n'emizannyo ndiwulira 30 years of bananas naye mubalabye bagenze babagula ne basirika naye bwe mubanga mumukyasobola okuvaayo liri eddoboozi lye twetaaga mu Uganda kubanga buli omu kimukwatako era buli omu anyigirizibwa waali kubanga ebigenda mu maaso tebisosola oba oli wa NRM oba oli wa National Unity Platform oba oli wa DP oba oli wa UPC ogenda mu supermarket oba mu katale emiwendo tusasula gye kimu bwe ongeza amafuta fena tunyigirizibwa kye kimu naye kitukwatako okubeera nga tugoberera ensonga z'eggwanga bagamba nti bisima bya bufuzi naye kasita oba ng'oli mulamu ng'obeera mu ggwanga ly'olimu lyonna lyonna ebyobufuzi bikwatako era kikakatako okubigoberera. So bannayuganda twongere okuwagira bano ba artist abaakabi kubanga kati bano be baffe be boogerera eddoboozi lyaffe. Sijja kwogera nnyo njagala kwebaza abakulembeze abasobodde okuvaayo okujja okuwagira abazannyi baffe bano ba honorable your lordship.
Wabulanga ye munnabitono omukukutivu Charles James Ssenkubuge Siansa yebazizza nnyo President Bobi Wine Sako n'ekibiina ki National Unity Platform olw'okuzza omudigido mu art nga bakozesa amasannyalaze mukama ge yabawa mu kwogera Sako n'okutuusa ebyebiruma bannayuganda era ng'ono asinzidde ku muzannyo guno bwatyo n'abasaba okugenda maaso okukozesa amasannyalaze gano okulaba nga banunula eggwanga lyabwe lino Uganda. Mukama yebaziwe. Obwekikuba. Ebikonge bya no salutations to you. Amanya Charles James Ssenkubuge nga kabula katambere presidenti wamu. Bano bonna bakijja kunze tebabalimba. When I started, I made a statement that artists ought to be respected in the Republic of Uganda. Era kinkola bulungi nga respect eyo weri. Nsanyuse olw'abaana bano. The drama is so sweet. Omuzannyo gujima tubakuye. Naye ekisinza okunsanyusa ye mmwe abazze okuwagira bamusaayi buto bano. Waliwo emitadde ku kizibu abalinaanye bafumbo mwami na mukyala abadokita. Obeda bagamba nedda abadokita tetuli babulube jo. Naye nga bagamba yebadde first time yaabwe to enter the National Theatre. Naye ng'ate balabi ba Bad Valley Theatre, itugeza National Theatre Management, you've got a problem. Sigenda kugera bigambo bingi. Mukama abanjagalire mwongere okuwagira ebitonde bino. Bano tebakiwulirangako naleeta wano muzannyo gwange agaali amakula. Nga gwa ku Sunday n'etuka ku Monday. Wabula kinajjukirwa nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ebyabadde mu muzannyo guno azabyogerako kati omuli okukukusa abaana ab'obuwala ne batwalibwa mu mawanga g'abawalabu ne bakomawo ng'ebitundu byabwe by'omundu omuli ensigo n'ebirala tebabirina nga bangi ku bo bafiiriddeyo saako n'okutta abo ababa bafunye akisidenti. Weebale nnyo ssebo, naye ate katoyogera bya magezi nnyo. Wali obadde oyagala oyogera bya magezi ennyo ennyo. Omugalo! Banange tusanyuse nnyo okubeera wano. Mutukkirize tukayiseewo nti People Power. Our power. NUP. Everywhere. NUP. Tusanyuse nnyo okubeera wano bannange olunaku lwa leero. Okulaba omuzannyo guno ogwakabi. Mwebale nnyo bannange. Fenga NUP. Tuina department number ya arts, culture and entertainment. Lwaki tuina department number? Kubanga tumanyi role ya arts mu society. Era nga mukimanyi president waffe artist. Ekyono kyatuleetera nnyo okulowooza ku mugaso gwa arts. Kyovaolaba tuzze wano olunaku lwa leero. Era ndowooza buli omu muffe waliwo kyayize era kyagenda mu maaso n'okuyiga omuzannyo guno. Tekinaakayiga sofa nti injustice ebobato gyogeddeko kati egenda kutuukako. Nga bwe mulabye wano sofa oli bwe babajjamu ensigo y'omulala tafaayo ennyo. Naye bwe batuuka ku mukwano gwe oba ne batuuka ku family member we ate ng'awoloma. Lwe lugero lwe batuwadde seruka mamayite bwe bakwata ku lulye ng'awoloma. Anange olugero olwo temulumanyi. Ate nzaveeri nzaalwogerako seruka mamayite bwe bakwata ku lulye ng'awoloma. So kitegeeza ki nti fenna fenna tulina obuvunaanyizibwa okwogera ku injustice ebigenda mu maaso mu society. Bw'oba nga toyogedde ku bikyamu leero enkya ate bigenda kukwata ku wuwo olulala bikwate ku mulala. N'olwekyo n'ebigambo ebyo tulina akulira department namba era leero ndi wano on invitation ya mukulu Nubian Lee nayakulira department yaffe ya arts, culture, sports and entertainment. Sebo kasitobyogera. Nesimye nnyo
Bana ngibadde nsaba tuwe a standing ovation. Uraba na bazanyi bafa balonje. Anange nera bidokogera ku musaka de baita jona. Onono ya tulese wana kusinga. Oyo gwe baita jona soko imigire wana. Oyo gwe mula wono. Omukungu wa government muzanyo guno naye era azoganya government nyo. Sebo webali nyo ebirimu gyokola ne bakomuleti baffe bali mu bukulembeze bw'enjawulo so bajja kweyogerako ebujyawo nekusanyusa nyo okulaba on top of what you do for the party that you have these wonderful talents. Thank you. Thank you, Mr. SJ. Badde nsaba tubakubireko mu ngalo okumala ekyakiika. Ghetto TV mu kibuga Kampala.